nga ensi yonna ebaddemu okuza amazuukira ga Yesu Kristo obukedde TV eyiseeko mu lwaliro okulaba obulwadde bwe balutambuza mu ddwaliro ekkulu ery'emulago tusookedde ku waadi eyafobi gye tusanze nga abalwadde bangi nga bali mu lulumi obutagambika nga tewasangiddwa omusawo yenna tewagenze kulya Easter wange tewagenze kulya Easter sibulira bulungi amato gaabo mu woodi ya 3B obutanda bw'abakadde kyenkana buno obwadde bukalu nga tekuli wadde n'emifaliso omulwadde omwasangiddwa watutegeezezza nga abulwadde abasinga bwe baafunye olungubanguba ne basiibulwa ate wano owona ng'okakanyumu katono nga bakira ki nga bakusiibula omu ku basawo atutegeezezza nga tegwafuuka omuze abulwadde okwesibula ne badda awaka ku nnaku enkulu omanyi ku ennaku enkulu nga zino abadde abasinga baba bamanyi nti abasawo abamu baba nga nabo bagenze kulya Easter enkubo zonna watuukira abulwadde wasangiddwa nga wakulungana ku balwadde basizeo okwetuulira awo mu woodi ya 5C gye bazaalira we tutuukiddewo omusawo avunaanyizibwa ku woodi eno naye sitoofiisi ategeezezza nga abaana abawala 19 bwe bazaaliddwa ngaate abaana abalenzi bali 23 tulina abaana 19 abawala abazaaliddwa n'abaana 23 abalenzi abamu ku bazadde bagambye nti basanyufu okuzaala ku lunaku lunga olwo n'ategeeza nti katonda amwagala nnyo ng'omwana w'asooka yamuzaala ku ssekukkulu ate olwo ng'amuzaadde ku paasika nsimanyi nakumala bwenyiza n'okyogerako kubanga ono omwana omu namuzaala ku krisimasi 25 n'omuzadde ku Easter ero bagamusa be bazaaliddwa ng'abalenzi bali mukaaga ate omuwala omu ndi musanyufu okubanga nazadde ku Easter eno mpulira bulungi nnyo kuzaala ku lunaku lwo nazadde baby girl ndimusanyufira pe nazadde baby boy nanzadde ku Easter ye mwana wange asooka ahuliddemu abazaalisa Rita Nakalule alutegeeza nti abaana bonna bali bulungi tuzadde abaana 7 abalenzi abalenzi 6 omuwala omu bonna bazadde bulungi terina omu afunye ekizibu ero bagenda tusanzeyo munakatemba abakayimbira Ruth Nalubiri amanyiddwa nga jati yagudde kabenje mu bitundu ebyekalangala ng'agenze okusenya katemba ku Easter tugenda kyagala nnyo yagye tugenda okukola sho netuuka mu kkoona nga liri siti ng'ate waliwo n'oluyinja akuyagezezaako okutereeza emmotoka oluyinja ne bigisika neyetoolola emirundi nga 6 ate mu ddwaliro ly'e Mengo abaana 5 bazaaliddwa ng'abalenzi bali 3 ate abawala 2 tuzaalisizza abaana 5 ng'abasatu ku bo balenzi ababiri bawala mu ddwaliro ly'ensambi abaana 3 be bazaaliddwa ng'omu ku bakulira eddwaliro lino Sister Namatovu Godula bw'annyonnyola twakazaala abaana 3 so far ekiro okutuusa essaawa zino banayimpulira bulungi ate mu ddwaliro lya Mukono East Center 4 abaana 15 ne bazaaliddwa wadde nga bangi ku bakyala baddewo nga balumwa mu ddwaliro masika nayebukadde TV etuuseeyo ng'abaana 7 bazaaliddwa